Omuntu asobola kutereza tiimu eyo olala oli agudde bibye tewabadde na physical contact nti baba mukonyeko omupira ng'agaba penalty ne indirect gyava ogaba yennyini omupiira defender abadde aligujjawo ne gubouncing ne gudda mabega nagukwatira mu bbanga goalkeeper naye still era alaze nti aligaba indirect penalty gamba ye alikulaga nti oba bamusasudde oba kiki tetulitegeera oba bamusasudde omupiira aguleke kubanga ajja funa obuzibu nungi kitegedde ko penalty tuva kulaba ali kuvaani nga penalty teriyo penalty ezaffe ebbiri aganye kuzitwa lwaki tiimu ya bidi kombi bakize mu tiimu mbi bogera amazima tiimu mbi balekoko ya sente ekyo kigwe tiimu ya mwembi lwaki batuba kapira kokati kapira kapira okitegera rivali afuwa omupiira penalty biri first half aganye zigaba wali ba set miss maliga ba penalty afuwa omupiira gweyagundo okutegeka abantu kubategeera oba sekyo bakola video review balabira tubaje eri oba teriyo lwaki batuba refa yagezaako okudibaga penalty ebadde teriyo naye abasambi baffe bakoze ensobi because tulina tv wano yani bandiganye ne bagamba refari yeyambiseeko tv wadde tetunaba kufuna mutindo gwa tv naye leka tukkirize tusambe ekitundu ekiddako tulabe mukama kyanaatuwa
Bakochi babakubire ddala babagobe bagende bafuna abalala ababidiko